Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala twogere ku nsonga ey'abakyala ey'okutuuka ku ntikko oba ey'okumala. Waliwo eyambuuzizza nti omukyala oyo okumala amalira mu budde ki? Nti amalira mu ssaawa mmeka oba mu ddakiika mmeka? Omukyala ono osobola obutamubalira budde, osobola obutamubalira ddakiika, kuba ekyamazima omukyala oyo osobola omulaga omukwano ne mutandika omulimu ogwo gwennyini n'omukolera eddakiika 10, omukyala oyo n'amala bulungi n'atuuka bulungi ku ntikko, oba n'omukolera eddakiika 30 n'amala oba essaawa. N'olwekyo ekintu ekyo eky'omukyala okutuuka ku ntikko eky'okumala tolina kitunuulira mu budde, ekyo nkibabuulira abaami. Ekikulu kya byonna, omukyala ono oteekeddwa kumulaga bulazi ebyo ebibeera mu mukwano ebituufu ebigenda ommuleetera okubeera ng'atuuka ku ntikko, ebigenda ommuleetera okubeera ng'amala, by'olina okumulaga. Ebiseera ebisinga ojja kusanga omukyala ojja mmukolera obudde buwanvu naye olemererwe okumumaza olw'ensonga nti by'obeera omulaga biba tebimuleetera kubeera ng'atuuka ku ntikko, biba tebimuleetera kubeera ng'amala. N'olwekyo omukyala oyo beera ng'omulaga omukwano omutuufu, muwe obudde. Wano mu kutandika ng'omutandika we wokka w'olina okutunuulira era w'olina okuweera omukyala obudde nga tonnatandika guli omukolo gwennyini, nga tonnateekayo kantu ko. Wano omukyala oyo mu kumunoonya, mu kumuweeweeta, mu kumunuuna, mu kumukola eby'enjawulo kungulu okwo, muwe obudde. Wokka w'olina okumuweera obudde, osobola okumala eddakiika nga 30 nga just omulaga mukwano ogwo ogw'okungulu, nti ky'obeera osoose okumulaga wano kye kimuleetera okubeera ng'amala mangu oba okubeera ng'atuuka mangu ku ntikko. Naye w'otamulaga mukwano wano mu kusooka, ekyamazima omukyala oyo ajja kukulema okumaza. Era abaami abasinga abakyala babalemera ddala okumaza, era abakyala abasinga ebyokumala n'obimanya tebabimanyi. Tebamanyi nti omukyala amala atya, atuuka atya ku ntikko, anyumirwa atya. Abakyala abasinga tebabitegererako ddala. Tunuulira buno obudde, bino by'omulaga mu kusooka nga tonnatandika mukolo guli gwennyini, by'olina okusooka okutunuulira nti omukyala ono we tuba tutandise muweweetera obudde bwenkana ki, munuunira obudde bwenkana ki, ye mukwata ku ki na ku ki, bye bibeera ebikulu. Omukyala muwe obudde wano nga mwakatandika, ekyamazima ojja kusobola okumumaza bulungi nnyo. Nkugambye nti omukyala asobola okumalira mu ddakiika 10 oba ddakiika 20 oba 30 oba ssaawa n'eddakiika 5. Mulimu abakyala abamala eddakiika 5 n'amala, olw'ensonga nti ky'oba omulaze wano mu kusooka kiba kibadde ky'amaanyi n'omuggiisa yenna n'ajja n'abeera ng'ekyamazima ogenda okutandika bw'oti ng'atuuka butuusi ku ntikko. Ebiseera ebisinga ng'oyagala okulaga omukyala omukwano obulungi, ekisooka olina okuteekamu obugumiikiriza, ekirala olina okuteekamu obwongo ng'otandise okukola emirimu egyo. Omukyala oyo mugumiikirize, sooka omunoonye, muweeweete ng'otaddemu obugumiikiriza, topapa. Buli w'opapira ebintu ebyo ggwe omwami, ekyamazima omukyala ajja kuba akulemye okumutuusa ku ntikko oba okumumaza. Bwe kityo bwe kiri, just beetaaga bakwata mpola mpola, kwegamba kumulaga ekyo ky'oba ogenda okumukola nti kirungi, kinyuma, kijja kukunyumira, ate era ngenda kukikola bulungi. N'olwekyo omukyala oyo ajja kunyumirwa, ajja kuwoomerwa, n'ekirala abeera ajja kutuuka bulungi nnyo ku ntikko ate mu bwangu. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.